ndowooza ekisumulizo saagenda nakyo. Taata Paatu! Taata Paatu! Gwe Taata Paatu! Jangu onzigulirawo naawe ndabika ng'ekifaananyi nze ku mugundi ku geeti. Taata Paatu! Jangu ze mama Paatu nkomyewo ndi wano ku mulyango ku geeti. Haba, essaawa zaawe zedda bwe zityo. Kale n'omuwulira. Nakooye nnyo nange eggulo. Ngansanyusa okulaba. Neebasereeti, omupiira gwawedde leeti, neebasereeti. Nzenna nenkoowa nenzira ne mukati. Maama, ssaawa 5 n'eddakiika. Zigenda kuwera 5:15. Taata Paatu? Wangi, nsanyusa okulaba. Weebale kusanyuka. Kino kiki? Nakirwala. Ekirwala. Buno si bubaketi bwa gundi. Bwe tukozese mu kinaabiro. Bwazze wano. Kati ate bino byonna ebintu bikola ki wano Taata Paatu? Tubeera siriyasi na. Bibuuze, naawe bibuuze, ate obibuuza nze. Obibuuza nze. Taata Paatu ebikomando wabiri obubaketi bwabulese wano eno obubakuli. Kati fulasika ekola ki mu kisenge? Yabadde mu caayi. N'okola oti? Mama Nakafeero yanteera mu caayi kati namaze omunywa. Lwaki owamaze okulya tewabizizaayo wa Mama Nakafeero? Taata Paatu naawe olimba. Waalibadde osanyuka busanyusi nti nasobodde okufuna kyendya. Kati oyomba buyombi. Kati wawafunye kyolya ebintu n'osalawo kubijjira kubisuula suula wano. Owange obuvunanyizibwa bwange gw'omanyi. Kati bw'ojja n'abagenyi ne basanga ebintu byonna. Era bwe waalize nabo gw'omanyi bye waaliswadde. Ate nze binkwatirako. Ate nandiswadde olowooza bato tebategeera nti Taata Paatu yaba abisansaanyiza wonna. Bo tebategeera nti nno mu maka muno mulinga omutali mukazi. Ate nze nagenda kulya Krisimansi. Ennaku wagenda okulya Krisimansi teziggwa era osigala eyo ng'otudde. Kati ennaku z'omwezi zigenda kuwera 5, 4, 3 eyagenda nga 22. Oli eyo otudde gwolowooza awakawo balina kufaanana watya. Kati tewasazeewo bisaasaanye Mama Paatu akomewo alyoke alongose. Birina gwe bitegeeragana nabyo nannyini byo gwe bikwatako sinze. Yange eyo gijje mu magulu go. Nze nagitaddewo. N'obunyira bungiise naye wabula gwe kankuleke. Nze nzire ku mirimu egitali gigyo gw'oli eyo otudde wagenda 22, 23, 24 Krisimansi ewedde olusooka luwe. Sinze nagitaddeyo. Tetolaba obuvunaanyizibwa bwo. Bwe mutambulanga mumanye nti tulina obuvunaanyizibwa bwe tuleseeyo obulina otukwatako. Ebintu bino oluusi obimu obiraba n'obirekanga. Kati ddala mazima lengera muno waliiramu biki Taata Paatu? Bummonde buzungu. Buno tebusobola kuba bummonde buzungu. Bummonde bwali bummonde n'amakuloni. N'oteeka mu firiji nga teriiko. Ate nze nabadde nti nno teriiko. Kabula ekyo tukite. Uko otuukire mu kuyomba. Waalibadde okulikayo n'ogamba nti omwana wange nsanze tafudde enjala. Kubanga munnange gwe waleka mu nju n'otambula n'ogenda. Yeebala okoze mingi nnyo nsiimye bwongeza taata n'olulala okeera. Bali batya bo? Bajeebale. Bakola. Ngaba ekisenge kyonna kireke ekibundi. Kati nze nkikolere ki? Tukite kireke. Oba tokyagala kirongoosa kireke kivunaane lwaki kiddugala? Nkireke. Kireke. Gwe bagambye osanze Seebaka. Nze osanze Seebaka. Anneme kwonoona lunaku lwange nkuveeko nkole emirimu gyange. Oba nze sira. Onoonya ki ate ky'otaayingiza? Olina bye walese ebweru? Ozze naani? Nzize nze kanga bundaba ate nandize naani? Nyambale sitookisi kuba mu kisenge kyo. Onoonya ki ate mu nsawo yange? Mulimu ki kye watadde? Ovaawo. Nva waffe ziro bwejjanda. Mama ali ati. Mulungi talina buzibu. Era nayogeddeko naye eggulu nga mulungi. Nyambale situlengera emmere mu ntebe. Mama mulungi talina buzibu. Waliwo kiki? Binsobedde.
wagenda wano wali ogenda waneetegeseza okumala omwezi mulamba ngula migaati ngula sabuni ngula muceere ngula sukaali ngula bino ngula biri olaba n'ebivunda bye batasobola kugulirawo ng'ennyama ebyo byonna wazinsaba ssente nenzikuwa era basiimye maama namulese musanyufu ne jjajja yazze jjajja Amiisi naye yazze n'agaba ebintu bana ng'abantu basanyuse zirobwe yonna kumpi abantu b'ejjanda bonna tata yabawa ku bintu kati webadde ovaayo basiibudde nabagamba kanzireyo ewange bwoti nga mpaka ku stage wali zirobwe taxi we zibeera n'enninnya n'enjole bwotyo nga bozze twetolaba njawulo bwe wagenda nabozze kabo kamuwala kagenda kajjudde kadda keerere leka naawe kankyogereko n'oba mukyalo n'otoletayo yadde omuno gwa lumonde yadde ogwagonja olaba n'ebintu bye twagenda nabyo ndidde kukumpi kutuuka kubimalawo kwekudda teri kiriyo omusana gubadde mungi naye nedda emmere ekyali mu nsuku tennakula musiimeeko nebulayo akantu koweereza omuntu eyakwetikkira bw'atyo gwe nodda buzi bw'otyo ddala ddala ng'ekyalo nkuleetedde kaswiti kaakano zungira mulinde buswiti bwo nze bwadde okuba nalimbula ebintu nagula switi oyo switi muguzizza laavu munnange teri laavu yamu obutasiima wano waneetegesa nengula buli kimu naye netuuka okukomawo nga ekisawo kyolina ekikyo kye ekirimu ngatto zokka kati eno kusubuga tulyaki twagerere tulidde ekitegeeza abantu b'omukyalo temusiima byonna bye tubeetikkira tebasiima bakadde bange tebasiimye n'akatono aleka nkyogereko teri kusiima n'akatono obukopi okusinga mmwe abagenda nga mwetisse ne mukomawo nga temuyina yadde n'akatonomuwoga akule nawe leka saagala switi